tetuli mu kya bufuzi n'ekimu tetulina ffe we tugwa wabula tulwanirira linnya butali onoona n'omwana waffe butagenda mu famire teri yiye omwana tumwetaaga kubanga yava mu ntumbwe zaffe ffe twagala ekisiru kyaffe n'obwavu bwaffe tubeere n'abaffe kidde waffe kye twagaza omwana oyo twagala akomewo wa eka omwana ye ssenyonjo Francis ma agangeze Josephine Namutebi mama ye Margaret Nakibuuka era wali mulamu bannange tafanga omwana waffe mulamu wali tumulina era mulamu alye emmere naye oyo omwana mufere bannange batugamba era mubbi nnyo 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 yo obubbi mubbi oyo omwana yajja ewange pasta nga maze okulaba akatambi ne mugamba kiki kiwagenderedde nti sente muzeeyi bwekubula mu bulungi ginoonye mu bubi ne mugamba toddanga ewange nina ennyumba z'abapangisa balina abaana webale nnyo webale nnyo webale nnyo mama uno wali ABS limu aga nogenda kwa mugende eyo mulekera omuvizi za bawange namugamba namubuuza ekyo kyokulukula kyaki bwe sente bwe zikubula mu bulungi ozinoonya mu bubi lwaki abika muganda wange nga kyali mulamu lwaki abubika lwaki amubika abika muganda wange twagala agendere kumpingu kumpingu bajye mutaka ono kitaawe muto amwegange ono mulamu wange yajja ewange namaze okulabakuwaa embuguza mutabani wange wakole ekyo ngaogenderaki yaira muti sente bwe bannange tebamugyawo wano Mama, I'm going to go to the hospital.